Oluvannyuma lw'okulaba ekivvulu kya Irene Namatovu ku Serena Hotel ne Vinka Lukoko Cricket Oval, kino kyongera okubeera nga kikakasa ensonga yange ku byobufuzi engeri gye bikosezzaamu abayimbi era nga abayimbi Wano we nsinziira okubagamba oluvannyuma lw'okulaba ebyaliwo ku show ya Saha ne Ray G nti mwandibadde munogera ekintu kino eddagala kubanga oyinza okwesanga nga kigenda kuba n'embeera enzibu ennyo gye muli kubanga ekyokulabirako show ya Vinka nga bw'olaba abo baadde bategese bulungi akakuba kabadde katonnya nga bakyategeka siteegi akakuba katonyereddemuuko kandibadde ka mikisa naye kwegamba abantu balina engeri gye bakituttemu oluvannyuma lwa bba wa Vinka okubeera nti nno yeesimbawo mu kalulu akaakaggwa 2026 ku tikiti ya nrm Ne bw'ombuuza nti y'ani yali yeesimbye ku kifo ki simanyi naye ebifaananyi mbiraba nga Vinka amukampeyiningira. Abantu balaba Vinka yadde yeewozaako ng'omukyala omufumbo alina okubeererawo bbaawe nga nange kennyini nnyini nkiraba nti tuufu yali alina okubeererawo bbaawe ate nga bagamba nti bbaawe oba oli awo talina kintu kye yali ayogedde oba kivumirira oba kwegamba kiri negativu ku nkyukakyuka naye era abantu nga balina okukola ki okumwambalira kakati si side ya opposition yokka wala ne nrm batandise. Vinka ani yamutegese? Ani yatomeza Vinka? Mpozi ng'agenda kugaba tikiti za bwereere naye ayina matovu awanise ekivulu nga naawe awanika mukazi wattu alina ebizibu ku mutwe mukazi ali ku kino kino kimawube kyekyadondo kyekyamuwaze Vinka namyala ategeke ekivulu owangule owedde ekyo kyekiseera nikyogenda okwejjusa lwaki wayingira music obulamu bwo bwonna awaidini namatovu ategeke ekivulu naawe otegeke gwe Vinka oh, mbu namyala akuyise ku kisiraani kyoyo omukazi ogenda kufuna abantu baliwa kozi mugabe tikiti ate nga abantu mubegayira nga mubasasula oyingira kati bagenda kulaba luyimba ki olulwo. Kakati ebyo bigambo bya kisa kya Mukama muyita kisa kya Mukama ono wolubuto olwe naye yabaddeyo nnyo ewa Irene Namatovu era ne Namere yabaddeyo n'aba NRM bangi baabaddeyo kakati nga bwe nkugambye nti ensonga eno yabadde ku mutimbagano era nga ab'enkyukakyuka yadde kino bakiteeka ku nup naye nkugambye nti n'owa nrm wuuyo n'aba nrm bakibaddemu era nze ŋŋamba oba waliwo omuntu yabadde akipika ng'agala kudibya vinka naye nga yeekwese mu mu nup kubanga kale bo ng'aba nup babadde bawa ensonga zaabwe zino bwe ziti. Swangz Avenue tukwagala nyo. Abasinga twakwagala lwa Good Life Entertainment. Ne tegeka zawi tujja kujja. Ye tegeka zawi tujja kujja. Lydia Jasmine, we are sorry. Promoter wasinga promotinga tribalism. Okusinga okupromotinga gwe oba okupromotinga show yo. Ekifo ky'okupromotinga show yo ali kuli apromotinga tribalism gye twagaana oba gye tuvumirira ffe abantu ba wansi, ffe abafumbiddwa Abaganda, abazadde mu Baganda. Naawe weeyiye kyusa promota, tujja kujja mu bungi. Mwe baana mwe bulijjo Vinka wa NRM kati yagala mbu tugule tiketi nga wa NRM bulijjo Vinka wa NRM tetugenda kujja. Banange ekisooka Vinka si wa NRM, baawe yewa NRM. Muntu tosobola musalirawo nti fumbirwa gundi oba fumbirwa gundi. Ekyokubiri Vinka si ye yatulemesa okuggyako Museveni bannange. Nja atasera oba atapama byonyonyola genda obinyonyola abe omuntu tumanyire ogwo oguvubuka sigwagala bannaye kirenzi gwe sikwagalirako ddala kisiraani gwe. Waliwo abuuzizza kati Vinka amuvuma waki bannange teri yaavumye ku Vinka jesi abaana bali mugezako kwogera ku mazima Vinka tawagira NRM ok nze mbuuza gwe osobola okufumbirwa omutemi w'embizzi nga togirya ng'atema mbizi naye nga gwe togirya. Vinka olowooza ekivvulu kyo totuuse kukyebeererako wekka? Siteegi mugizimbye nnene yiiyo, obutebe mubupanze mubujjuzza lugogo yenna, naye olowooza ekivvulu togenze kyebeererako na famire yo? Nakoze vidiyo wano ne njagala nkulumirirweko. Abaana bagambye mukunja totuliirako mazzi. Abakyala abali eyo nga muwagira baami bammwe, regardless of what you would have loved to do, come and support that fellow omukyala mufumbo, kuba tuli be bamu naawe. Omwami ng'oli eyo nga mukyalawo akuwagira, akuterawo omukono, buli kimu ng'abeera ku side yo, come and see that person, the mother, the supportive partner. Bambi, naye kwegamba bagamba nti Swangz Avenue yabitaddemu amalala. Baatuse ne bagamba tebaagala busimu, mbu bantu bakwata bu vidiyo. Akati abantu ne babiraba ng'ebyokubamanyiira n'okutegeka ku lunaku mbu lwe lumu ne Irene Namatovu, nga bakimanyi bulungi nti ekifo kye bategeseemu ate oli ategese mu kifo kiri ekirala. Kwegamba ekiri executive nti abantu abali executive bwe twogera ku kugula emmeeza babadde balina kugenda eri, kubanga Vinka ekifaananyi kinalabye nga emmeeza zifise nnyingi. Irene Namatovu yatukakasiza nti ziweddewo. Naye ekisinga okuneewuunyisa, ono omukyala Prima yagenze ewa Vinka, kyokka ate bwe yavuddeyo, oba ndowooza yagadde kugamba kukola olw'okuba yakizudde nti eri gye yagenze nti babaddeyo bokka, n'atayagala kuswala n'avaayo ate ayabye munne, mukyala munne, kuba oli akugambye nti mukyala munne, kubanga wano bajja kujja enkya batukaabirire nti abakyala babeerewo bakyala bannaabwe. Ebyo nga bikyali awo, gobadde okimanyi nti ne Dax Vibes teyayimbye ku show ya Vinka, so nga ate yabaddeyo mu kutestinga sound? Teyayimbye, naye ng'ate ebifaananyi biraga nti yabadde mu kutestinga sound. Waliwo abagamba nti yafunye essimu kuva eri mukulu we Kyagulanyi, kyensuubira okuba nti balimba. Nsuubira okuba ndowooza jjukira nti yabadde akayimba ako ke yayimbye, ke baayimba ne Vinka, hit song okusinziira ku nnyimba Vinka z'alina. Kati babadde balina kayimba ndowooza mwezi ezisembayo. Oluvannyuma lw'okutegeera nti abantu bazizza ekivvulu, abantu tebazze, kubanga bo abantu bagamba nti ekifaananyi ekirabikanga nti abantu babadde bangi nti waliwo buno bugundi bwe bateekawo butimba, mbu baabufunzizza bwe bati abantu ne basobola okubeera awamu. Kati ng'olabanga abantu abangi ennyo, naye nti tebaabadde bangi. Jjukira nti eri nzikiza. Kati mmeeza zino eza emmeeza eza ez'okugula ez'essente ennyingi, ekifaananyi we kyaviiriddeyo obulungi nti abantu tebaabaddeko ku show, naye nga Dax Vibes teyabaddeyo, era nga eyo yabadde decision ndowooza ey'okulowoozaako ennyo, ŋŋende sigenda. Kyensuubira okuba nti Dax Vibes alabika alinayo naye ekivvulu kyasuubira okuba nti ategeka, ng'atya abantu okumuteeka ku musaalaba olw'okugenda okuyimba ku kivvulu kya Vinka. Era nga Nina Rose naye waali nti awanise ekivvulu nga 11 Desemba, era twamulabyeko ku show ya Irene Namatovu nga abuuza omuntu, kati gwe lwaki oyambadde yellow? Era waliwo mu comment section abadde bakakomentingako nti alina gwe yabuuziza lwaki yayambadde yellow, n'aba NRM nga bagezako okuzza omuliro. Naye ekintu kino gye kibatwala kyonna, gye kibatwala abayimbi, mulina kutuula oba mu federation yammwe oba mu UMA yammwe ne muyogera ku nsonga eyo. Weewaawo waaddewo amawulire agali negative kati gakuba Cindy nti omusajja yamukubye eriiso n'akola atya, naye kyazuuliddwa tebalina firimu gye bashuutinga make-up eyo sika kyeba nti make-up. Kale kwegamba nalabye abantu bangi nga batomera ba senga Cindy n'abalala bagamba omusajja yamukubye, omusajja akola atya, era nga bwe kiri, bwe kitera okubeera kubatuwa olugambo, abatuwa olugambo bo babaawo. Naye nga kale ebyo biri awo, essaawa eno we tuli kiyinzika okuba nga ne bapromota kati nga Abitex boolekedde okuba nti basuula abayimbi. Kati Lydia Jasmine abaana bagamba nti show ye bajja gizira olwa Abitex okubeera nti nno apromotinga obusosoze mu mawanga. Okitegeera nti afune promoter omulala, bajja kujja balabe. Kati olaba nti abayimbi bakomererwa ku musaalaba mu ango zonna olw'ebyobufuzi. Naye ng'ensobi gye baakola abayimbi kutegeera nti nno Kyagulanyi newankubadde muyimbi oba yali muyimbi oba kyonna bwe kifaananyi mwe bamulabira, baali tebasaanye kukwata kaariya yaabwe ate kugiteeka ku Bobi Wine ku Kyagulanyi politician. Bo kye baakola baddira Kyagulanyi ne batamwawula ku Bobi Wine, kye kisinga okubabonyaabonya bonna. Kubanga kati bwe twogera ku Vinka okubeera nti bbaawe wa NRM si ye muntu abadde voko, naye ate ne Saha naye nga mukyala we muwala wa Sale, okiraba kwegamba waliwo engeri gye mukubwamu mu ngeri etategeerekeka. Ate Saha ye bajja muwagira ne bamugamba nomugamba wamma weebale kuwasa muwala Bannayuganda muganda wange. Naye nga bwe tukyagenda mu maaso era aba Hillside View Apartments gye bali nnyo, bali Ejanyi ku Church ku Entebbe Road. Bw'otuuka e Namulanda Kitende Kajjansi, buuza Ejanyi ku Church gy'ogenda okusanga Hillside View Apartments. Ate Maintenance Palace balina solar systems eza buli kika, balina eby'amazzi n'ebyamasannyalaze byonna. Amora Beauty balina shea butter ali organic agoba enkanyanya. Dokita Kigwagwa ku ddagala erya buli kika ku ndwadde zonna. Mwana gwe gusesaki ngenja ejjo nali ngenda nagenze mu vinka nga nfuna fomu nale sigenda nali sigenda from the start nga nkeera kumakya nga nkola ki nga nfuna fomu omanyi nga olaba it was not even that much fomu naye simanyi lwaki era nange ey'omunaku ng'egenda kugenda yeeyo nga nfuna fomu awo mangu nga nkola is that a dress no it's a shirt nga nfuna fomu nga wuuyo noyinza tiketi wuuyo nkubidde kubidde awo abantu ah nga ngenda nga maye ekiri eri nagenze na leeti because fomu twagifunye leeti ate nga tulina okugenda nga nina okugenda okukola enviiri kuba eno nakoze su in eno piisi yange nahadde mu wiigi nahadde mu nviiri bagita su in zezo su in nga ngenda nga nkola enviiri eh, kafomo nakafunyeyo essaawa nga meka kaluddewo nno okujja omanyi kire era instincts zange kati ekiro kiri ngamba ba togenda mweyo kyo togenda mwana bwe nga ngenda nze kapaati ke nanyumiddwako ka wirinwagi yekka nga ali ku siteegi tebira saabira bina biraba nga ndi awo ah, sho bandi balina gituuma Elijah Kitaka kubanga Elijah Kitaka yayimbye emirundi nga kanaana wanna Elijah by the way Swangz Avenue balina they have to change a strategy of their events okimanyi era twabadde nga bali mu roast and rhyme Elijah wa avaako ng'omulala wa Swangz ajja owa Swangz omulala waavaako nga owa Swangz omulala ajja ekisooka babawunsa bonna nga balina empisa embi banange buli omu ng'ali bulala banange abantu abalina ebivvulu olimu mulimu abantu abalina ebivvulu nabeera n'empisa ennungi naye mulimu abantu maama balina ebivvulu eh? nga neoba alaba abantu kabulyo kati abo nga Swangz nze Swangz munda wange sometimes ndekayo post zaabwe za roast and dry nina mukwano gwange wiza akolerayo yali amanagingako edda nga nkyali influencer waabwe ngakola atya nga nkubira awo nga show zaabwe byanyumye nze kumbi kunze tebyanyumye si ate kati ate I am giving my opinion by the way. Ah, oyo tomweyalira naye kakati tuli wa Catherine Kusa awa sorry tuli wa Irene Namatovu kuba Catherine Kusasira yabadde anyenye ebbina kakati okay oyo gwe mulaba ekisa kya Mukama ono ye Muzeeyi Magala. Muzeeyi Magala yeekoze obusolosolo ate yagenze ne famire ye naye bwe yatuuse ne bamusota nakusituuse nga tasobola kuyimuka naye abantu bano babiri baleka amalo bagenkanya sijja kulimba kubanga naye obutambi bungi naye sigenda bukuwa nga bwobalaba awo. Okay, kale kisa kya Mukama wa NRM, abasirala bonna bonna ba NRM bonna babaddeyo ne Nameere bonna babadde wa Irene Namatovu tebaagenze naye kati ebyobufuzi biridde music era njagala okubabuulira ate teweyibala nti oli wa NRM aba NRM bajja kuwagira kati Vinka n'aba NRM bamuvuddemu nkubadde bagamba yesu wa NRM bawe wa NRM. Munansonyiwa, tables zaawedde. Era tubebaza otuwagira mu budde. Naye nga tubeebaza nnyo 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 mmwe abaguze tables, abagula tables zammwe mu budde, ate ne twebaza abagula ne tickets. Tickets ez'emitwalo 15 ku Papas Sport weeziri, ku Juti Color Solution ez'emitwalo 15. Togendeyo n'obagamba emmeeza teriiyo, teriiyo, zaweddewo. Era tebakufera. Era zaggwawo ku Sande. Serena nayo weeziri. Tickets ez'emitwalo 15, kati ez'ekkumi Airtel Pay. Basomere koodi eno bana bagiddemu. Mukwano gwange taliiwo, naye naye nja mwebaza kuba naye mukwano gwange ddala, ate nga muyimbi. Neneebaza Bobi Wine gyali yenna, namugambe mukwano gwange, ate kuva dda nga tanayingira na mu bino, mukwano gwange nnyo, era nsaba Mukama amukuumire. Kakati bannange, N'anyiga koodi Bobi Wine, eyo koodi oba gitegeera. Baadde batimbye red nga bwolaba. Nameere yabadde atuuka butuusa awo, era endongo yakubye bulungi. Alina SFC we amuliko, yedisigayizinze nga wa poliisi, naye nga SFC oyo komando. Kale baadde bategese bulungi nnyo, sijja kulimba. Era Nameere obwedda anyenyanyenyamu bw'atyo nga bonna basanyufu, bazibu bwe bafuuwa bwe bakola ki, bonna ba NRM. Naye bawavinka kirabika ndowooza musajja wattu yali yaloonya kaadi naga kanfune eya NRM, naye nga teri amumanyi. Kitegeeza nti ne kye babadde bamuvunaana okubeera wa NRM, ndaba babadde bamulanga bwemange, yagwa mu bimujjaabu ti mwami kanfune akalimu kayesimbewo ku kaadi ya NRM awangule, naye teyawangula nakuwangula. Kakati Namyalo kireka zino group ziri bbiri, waliwo eya Namyalo endowooza kati eri bagibulandiza aba NRM, Namyalo eno balala, oba okitegeera. Kati ate NUP nayo nejja bawo yabagira NRM, ate kati Irene Namatovu, Geoffrey Lutaaya, Bobi Wine.